Ejuma ku muzikiti nakasere kulembeddwamu imamu w'omuzikiti guno Sheikh Swaleh Kigund Abdunul nga yeetabiddwako n'omumyuka wa ssentebe w'ekibiina kya NRM Alhaji Moses Kigongo, Sheikh Yusuf Kamoga, Sheikh Multab Kenya n'abalala bangi. Mu kutuba, Kigund asabye abasiraamu obutamala googera bigambo bibatalinaako mutwe na magulu. Alaza beetabye mu Juma obulabo buli mu kumala googera yogera ebigambo ebitabula bannaddiini. Sheikh Moga asabye Alhaji Kigongo okuyamba abasiraamu be Nakasero okulaba ng'ekyapa ky'ettaka okuli omuzikiti kikyusibwa okuva mu mannya g'omugagga Mutasa Kafeero okudda mu busiraamu. Okutuma ffenna abasiraamu tugamba nti amagezi aga ge yakuwa era mukadde waffe tukutuma kigendo omusajja Mutasa Kafeero. Omuzikiti guno ekyapa ky'omuzikiti guno kikomewo mu mannya g'abasiraamu. Alhaji Kigongo asiimye abasiraamu okukuuma obuntu bulamu okuva obutabankole bwagwawo ku muzikiti guno. Okubeera omukifo kino n'omuzikiti guno okuba tikukyaliwo y'engeri gye tukwatamu ebintu, y'engeri empisa zemulaze nnungi, n'abadde ayagala okwogera ekirala kati naye abasajja batiifu. Alonze obukiiko busatu obugenda okuddukanya omuzikiti guno nga kuliko akakola ku nsimbi akalabirira n'okutunuulira obukiiko bw'omuzikiti nga kubalondeddwa kuliko n'omudumizi wa poliisi ya Uganda Lieutenant General Kale Kaihura. Okusala oluwedde Kigongo n'akakiiko akatwala omuzikiti k'Alonze bagenze mu kafubo ng'eno gy'ategeereza omudumizi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Andrew Felix Kaweesi obukodyo obwagenda okukozesa okulaba ng'amalawo obutakanya wakati w'abasiraamu. Ng'omukulembeze zenjagala nnyo ogenda empola kubanga bw'ogenda empola amazima gavaayo ne geeyoleka. Mutebi Sulaiman, Decent Seguja ne Mariam Nakalule be bakusakidde eggulire lino Crab Kede TV.